to see you tomorrow. No problem, honey. Gwe okimanyi tino okimanyi tino ne simu nze na jimugulira no jimugulira erikozi no message za abayayi banya ntubireke tuge simu ene simu nze na jigula tewali conversation yedda ko kitegeza bera aba tugenda kufa Butere voli ku ODI TV ne mwana mulenzi Jacks yankugamba gwaya gano downloading application ngogamba nze mputu nina nyinji nyonyonyonyo nsoka ninkubuzako ninkugamba ebyogamba mbotu wagala olimba video za fezo nazo nazisoka ku application ngate tuna baya do continuing ako eno video kanzo kulagire ngejo funa app ku screen wano ndaba bulungi yo bonyiga mu Play Store wayo no typing ekigambo oh DITV ogenda sobola kubanga ofuna application ya finga ogiraba ogi installing ku simu yo ogenda sobola ba video za fe buli lunaku osobola kubanga accessing akati so norayero ndi ku street akubandiye no mbuka myara nimbuka kugweno nimbuka kugweri era wano ndabye yo mchara anyirira ali wano mulaba mureba ni mureba nenga na antia banangi muje bareko you don't speak Luganda? Mulogera mbade sababu za kukachiaye. Oh naye tolwao kuba tulikubude. Tulikubude. Katanti ngababu interview bichiwe bichiwa bagala na tekati mbade na katandi kashone munsara ko magezi. Eh muri bagalana by any chance. Tuli bagalana sa. No. Kirungi ekyo nkyagadde. Kati ba muzikiriza ba cameraman bangi bali bu interview mbabuza mangu mangu. Si buza buzibu nyonyo buza bwangu wa. Eh atwagala kudda mu ebyangu ngwe biye bibizibu. Anti bidika kasente ebibuzo ebizibu. Kulimba. Ebizente kasente kati. Kuliko kuwangula ekizike. Ekizibuzo nga kizibu. Kuliko akazike. Ekizike zike. Shua. Ate ali nkugrimba. Assured. Si okubumbuzo obuzo okuddamu ekibuzo ne kiba kigumu kyukasitali bazike. Kyo kyangu nnyo mbuuza n'oba wambuuza. Jangu. Alali. Sina buzibu na tugire wano. Setting afe tugire. Cameraman tudemu wano. How are you? Mujemu wano. Waneno wano. Kale. Ne wali muwanvu. Nso wena kulira tewali baroga tena lyanga bulungi. Abantu bagenda lowoza ndi mumpi. Atoli mumpi. Just obunene bwa oli muwanvu na ato obunene bwa kola. Kinera nawe toli woli si wabi. Wa malawano. Ngezeza. No nakanga bala toja kuntuka. Ugambo chanya. Je ndio gambo. Ono ye hani wo? Yes, it's my hani. Oh. So ko muwane. Gambo cha beautiful. Ai, hey. Jo wana yo bati muwani le datwaga omuwani sio ne tegerenti mwe ya gala. Ana gambo cha hani wange. Oro li muwana. Samu. Kubati bo wana omusajja go bajja mu kubako. Zo wange wente we muwana. Ko muwani otya? Alota ani wange. Awo bado omubuza ko muwani mugambo bugambo omukwano. Ana hani le longo lukinga good. Yale kusimana yana ondabilira. Ah, dinda ko kati gwe wana omukazi yale meledwa ko bonero kamuka food. Awene ko food. Ye kati gwe muwani mtu agalo ko eso bugambo. Buli obo mukwano mchalo muwani ego chimanyi madamu wango linganga chakulya kusowani yaddala ete ukazi wona bonna obukubisanda bika simai boy nakufunanga kirabo ondogesa bulungi na figa tukitegera obulungi bo bwankube dogo mama yaddala kulimba awe tujja kusukawo obwonyi kitegeza mwe yagale byaddala kumaze banga lyenkana chinyabu katubuzo muchalo myaka 5 nga muli mulavu lavu mubera mwenna kogwe don lwachi tobera naye Ante ranga obi mind tucha settinga. Kati mbadde muvaako settinga. Ngenda ku show no na tukwadino la njogera speed. Manze ndi musajja mukubi wa ndongo kati ngenda ku show ni na sheye bombe ro sanze tugenda. Mbadde mba mu pickinga wali wasula. God have mercy upon us. Oba we mu pickinga? Yes, aninye mu musayi. Gende tuwe so mu college team. Nangi. Atakati mwembagadde. Alali. Mwembagadde. Kati mutera okwogera ku nsonga z'abaana mu planning ozaalayo. Kati ekibuzo ekisooka kye kino. Mukiwulira? Kyangu nnyo ate nga njagala mukiddemu omulundi ogwo. Gumu. Muwulira? Bwe mbala paa kusatu nga mwogera ansa. Mu planning ozaalayo abaana bameka? Bana. Sina malayo.
bana kumi ekite muchogera ko okubiriza abagalana okubanga mwogera mu planning mayo mbate mu planning ze bisaba mwe maso chituka kisane muzala abana nate mwa ba planning da mtana ko twagala nya abantu ne batana ko chogera ko kitufu nyeki kati ekibuze kidaka twagala mwogera random towa mu byogera ko ngenda ba pa ku 5 maya ku 3 mudemo ansa mwandi yagadde zimbawe nyumba ya mwe je munabira munabana wa mwe m 2 munyonyo mama iye can it happen te muyogera kunenga bandi sibiye chosh te muyogera kujumagara zimba nyumba tukubuli da mazima munyonyo munyonyo i wonder oja zimba yo tunyali yakatonda yatale bikere bikaba kiro Ngeje tukoma ekironga tuko etwa twagala umula. Teri bikerekere ngeno kadi no mbuso omwara. Kitegere bintu nge. Kitufu ekyo. Kale kibuze ekiddako. Changu. Tekikaluba. Singa ofuna omukisa. Mukyala wono nagamba nkwadde chance lwe bakayo ne serebu yena wandi basene serebu ki. Nga kukiriza. Nganzikiriza. Ha baby tanyige. Kasa si ya dala. Just the singa. Ha. Sinsi yoyo. Anti sinsi ya yana. Sinsi ya imba hit and learn. Hey! Ate gwe singa baby wakiriza na gawe wakayo ni superstar. Champion. Baby wakane champion chi. Nganzikiriza yu. Hey. Victor Rose. Continue. Nganzikiriza. Nga kukiriza. Chitegeza Victor Rose. Chitegeza yegomba Victor Rose. Nganzikiriza. Yegomba Victor Rose. Magezie. How are you? Easy. Kale omulabi. Ngazikiriza just. Maujonda oyagalanye nyimba ze. Hey. Kaimba chi kaimba Victor. Agalanye nyimba za Victor. Komanya kwagala. Victor Rose. Kaimba kaimba. Ah katuzwe tugende ku kibuzo kibya ku kino ekibuzo. Obadde olimba kikene tuzwe tugenda ko kibuzo kya manyi. Kya manyi. Kye wagambye ekyetaano. Kino kye kiddirira ekyeta. Ekibuuzo kino eno mu Uganda eno abasajja n'abakazi twenda. Abasajja be basinga obwenzi oba abakazi be basinga obwenzi? Abasajja be basinga obwenzi. Oli mwenzi? Kuba abasajja be bakwana abakazi. Otyo? Sure. Yeah. Omukazi takwana musajja kitegeeza abasajja be benda ku bakazi. Abasajja. Oli mwenzi? Nze. Si bwe ngambye nzizemu kibuzo kyombuziza nkwesonyiye nyabo kibuzo kize gyoli kubasajja n'abakazi ani asinga obwenzi kubani yabazaala lwaki basajja nati be bakwali kati owayenda sisuubira naye simanyi tomanyi kale ekibuzo ekiddirira ddala ekisemberayo ddala singa omusajja ono omukwata ng'ayenda oyinza omukola ki maama nyawo simanyi nakumanya tula mu kamera obimugambe ebigambo simanyi nakumanya kuba nyinza n'omutuga babiwulira ng'omukuta mukwasi ng'ayenda nyinza n'omutuga kati wofuna chansi n'okitegeera oyinza kukola ki tosooka kyogera ke tusooke tukiveeko singa mukyala w'omukwata ayenda oyinza mukola ki nze nga mukutte lubona lubona amaaso gati ne gamukanuka tekati mbanja za kochi hey. Manyi otakisi wange si wuwo nzija mujawo bujja maje that is a miracle mujayo maje kati una smartphone wedda nkulaba nayo yes nawe una smartphone no so compare so katono I can't accept that mpa katono just na chinjaga lukulaga so kwate wano nawe mpa kuyiyo kwata wano kamati kikozanye kati wane mitwale 5 singa okebere simu yonga temuli mu message za bwenzi nawe okebere yonga temuli message za bwenzi wemuji wangulira che kibuzo okekazanya akasemba yo chokacho kecho chokacho kogenda kebera iyo na yakebere iyo kaba kamwanga soko jom password mu simu yo soko jom password ngai tulekaza achi tangamba tali sirese tugende ani tugende jom password mu simu yo zenkebere nze yange iyo kebera twali muzi asoka kebera iyo eh yanga kebere yange iyo kebere washo tia oina mu message zo nako wakati sente ziwangula esoko ojireke yo wakati nze ndi waddala oli waddala eno ni mu password teri mu na password yange teri mu na password akimanyi WhatsApp eliwa soketukebere WhatsApp wano nate yeri mu password ne kandi ojiro soko ndeso kujitukati soketukebere iyo te webuza abuza
banange simyo kitufu nori musajja katusakinga wano mu WhatsApp tulabe obata ina yogwa kwana katwaipinge kigambo I love you I keyboard around no kujja se I love nda konta ipinze bubi wa temuli kantu penda kulimba pacho tulemesa tucha typinga kigambo love ndiyo katulabe pesa chinge nemukazi wato mugamba I love you ye mugamba na ye ye mugamba wala ali face to face siku WhatsApp siku WhatsApp owa message osi deleting I know we kevera boy temuli soko lindeko peka tugamba I miss you ndako waje opakuka jaga lokuka kasanti nze ndi wa Dallas I miss you cheating to cheating ndako no I miss you miss you simu yo no chenyige chijimpe uri murasta how are you yeah, man tasobola kuenda katugende ko mu messages za bulijjo tujja kana katugende mu messages za bulijjo tulabe teyo wafuteri ya dakantu teri wa dakantu teri yo yade Yena sawa message za kampu niye mtie niye atero. Bye dawe. Tugende ku TikTok, atunye TikTok. TikTok enako zina abantu bakwanirayo. My TikTok yafuka ya kwanirayo abantu babirero ko nebetega. Aye toyina yo. TikTok tali chiriyo. Ko zero gena sanga content wanga. Eh, content wo. Eh. Topa mayo. Teri mu loading. Tekuli data. Kada yoko nijikuatile kwa wano katono. Togua. Kwa tudemu wano katono. Tudemu wano katono. Waliri? Wano. Hei, kati? Nyabu. Tuku sabu, tujiremu paswadimu iyo. Tukevire iyo. Nsingamba tu andi milesi. Ana, usia. Zike tugende. Tono nyo. Waneno ngambe ugea gala nkoko nga tutuseri kushu. Ngambe ni namu chevi. Zinjagala buweka. Akati wa tolimu nzijamu paswadi. Chintu changu nyo. Okay, katugende mu WhatsApp. God have mercy upon us. Ndakatenda ko katono robero bakuka wanukansa chinge. I love you. Nyabo. Wanje? Oina abasajja bana. Na message. Sina, ubu hani mugambe sirimwe. Sokurinde kusukuna ga message. Bano, izo ntizo no message zili. Edwa ene yona asoka ibula. Ibulu uyu. Kamukone so complaining ko. Oyo mwana wa kojja wange. Ibula. Mwana wa kojja wo. Ah, wa mugamba I love you. Yakwa ibula. Ewa mwete muri basiramu. Eh. Ibula bela cha ko. Ani abatobile kebo ya simu. Ah, atoina chongamba kibira neno message dako. Eno mwana ngenda ku bintu ebyo wabitandika buryo no manyi tino bichi naye. Ko kuyomba. Ah, ne dakati Ibulayani. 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 Just your mwana wako jawa. Ulawe chio, jona kubide simu. Kusawa bili ya zechi. Negawe nchatu genda bombo. Chitegera. Kusawa mteksi. Chitegera. Nusoka webu za buzambu. Ate toli yo limu. Nda mwana wako jawa. Just ya wadeke msiwe. Nifatu wa sose na kumfula bize mirundi. Uwa ya wadene ibula. Uwa wadene ibula. Aya wadene mwana wako jawa. Ato ina chonga. Nila kutu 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 Bwa Maroko weleza. God have mercy upon us. I want to see you tomorrow. No problem, honey. Gwe ochima ntino ochima ntine ne simu nze najimugulira no jimugulira erikoze no message za abayayi simu ene simu nze najigula tewali conversation yedda ko kitegeza bera aba tugenda kufa nda ko tuno boy wange olaba
olaba mazima gali nti amazima gali nti gwenyabwe amazima gali nti olaba olaba sala ebyange nawe ebikome waneno mulo ebyange nawe ebikome waneno nze sikulimba ze sinze sigati kwa mwana nze kubasenda nawo chimanyi kati bawe byo ibula kubere mu mwana nze mazeyo no budde bunkutte mwana ngenda ku sorry okay sorry bambi sonyi wasoko soko tumalilize kale ngamba tongamba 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 sorry I'm sorry mko brother we bale mwana kubate bisandi bitegede na bitegere soko linde kati omushazo mushayibo tana changamba tana changamba so you want mkwano bana ngenze ngenze kawende mu what you gambi okay soko jika tununya bubo ina basajja pokwali nda mbawira gwende ka bubo lya gete kati ze nchikoleleje to ina buzu atabo nabo mbatadde muna baba chai abarasta bagoba mangu omurasta tanzikiza na kumala yo message sikitegedde abarasta bazibu munno nze nkujukiza downloading application yafe ku Play Store tuesangeyo omusajja akumala amangu tekimufula kubanzita ina mani kakisajja mukikwata bubi abagamba nti nno omusajja wamala amangu abataina mani kakisajja banji muli omwe kubagiza nga mulowooza nti okumala amangu kukufula okubeera nti toyina mani kakisajja twakizu dentist towels zokozesa mu kisenge nze zikuleetera okubeera nti eizo omala mangu oba owangala mu kisaawe kati nno ggwe omusajja aliyo tukuleetera towels ennya ezikuleetera okuwangalira mu kisaawe n'omazisa omukazi kumpi emirundi ng'esatu nga ggwe tonnaba kumala clickinga kati ojoyininge olabe obukodyo obuna obukuleetera okuwangalira mu kisaawe nga munno omumazisizza kumpi emirundi esatu bwenga tonnaba obugaane essanyu weewuunye munnange njagala weggyako ekyo ky'olowooza nti nno tolina maanyi ga kisajja munewe kimanyi mu bukyamu clicking awo wansi olabe vidiyo zino eno eziraga obukodyo obuna obukodyo obuli buna obukuleetera okuwangalira mu kisaawe n'omazisa munno kumpi emirundi esatu bwenga tonnaba kumala njagala obuganye essanyu clicking akati